Wamala Nursery Primary School somero dunji twaniza abalenzi n'abawala ab'ekisulo ko n'abo abava awaka. Ebisulo byaffe biteeketeeke bulungi okusobozesa omwana wo okufuna akaseera kalungi ng'ali ku ssomero. Tulina ne school van eyamba ku abo abava awaka. Abasomesa baffe batendeke bulungi era nga bafaayo nnyo ku nsoma y'omwana wo. Tusomesa eby'omu kibiina, computer, ssaako n'ebyemikono ate nga n'ebyemizannyo tubiteekako essira ly'amaanyi. Abayizi baffe tubaliisa bulungi era nga tulina school garden etuyamba ku ekyo. Wamala Nursery Primary School tusangibwa Mpambire ku luguudo oluva e Kampala okudde Masaka kilomita emu okuva ku mukono gwo ogwa ddyo. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0765369952 0752255488. Wamala Nursery Primary School Mpambire, United we stand.